champions. Tuina omulimu munene nnyo mu Uganda. Tuina okunoonya abannabyamizannyo kubanga bangi nnyo bali eyo mu byalo. Uganda tuina obukadde 5. Obukadde nga 15 basobola okwetaba mu mizannyo ng'egyo. N'ojja kwesanga nti abaafuna omukisa okwetaba mu ntegeka bo mu nsengeka y'okuzuula abanaasobola okugenda ettocho. Bali batono nnyo ku mulundi omulala era abantu ngaabo tusaba gavumenti ebalowoozeeko mu ngeri y'enjawulo ate amannya gaabwe galeme kufa erinnya lisigalengawo nti Cheptegei gabeerengawo amannya ngaago gabeerengawo baba bazira baggwanga babenga bazira nabo babaliwenga mbazira.